السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا فلان سكيزندرا كما مرونتي اتسيرا تشنا إلى زبيرازة وواو أما نيانغابري جو من مسيمبي نجوان دبي ميكوانو من ناوليو Magaza ulna kolonji, kansubenti na uliyo mwali ulonji, alifine, mikwano, awa subscribe nze, thank you so much, mwongere, mlikinge, mflowinge, mkomentinga, wansi, usubscribinga, atanaba subscribinga, so tuongere, ugena maso. Nakola lero, naisembele de onako, ola Valentine, tugena kuogela about Valentine, onjukila, Ebera yobulinga 14 Feb ya kitegeeza ku Sunday olunaku lwa Valentine. Naye banenge mbadde mukimanyi nti no ennaku zino 14 buli lunaku lubeera ku ky'olina okukolerako. Mubamu promising day mukimanyi ola 14 days naye buli lunaku lubaako promising day, dating day, chocolate day, roses day. Mwe abadde takimanyi. Noza lero ja kitegeera naye nga mikwano mbagala nnyo soke tugenda kwogera naku lw'abaagalana abasinga baleeta era nga kyo kituufu naku lw'abo abaagalana n'ekibuuzo kiri nti leero mulamu gwaffe tulina kibuuzo ddala mu butuufu wakyaliyo true love naye nze kubanga ngamba nganze mire true love gyeri n'ekisinziira ngeri w'ogikwatamu ngeri w'ekontrolingamu n'omuntu wo mulove yo so Banange, ate n'ekirala Valentine tetegeeza nti oba naye leero tugenda kwogera ku muntu ani nti abamu tusobola okugamba nti no leero Valentine wange ye mami wange oba ye dadi wange oba ye sister wange oba ye enne oba friend wo naye tugenda kwogera ku abali mu love kitugenda okwogerako ku lunaku lwa Valentine muno mutegekeddeyo ki kati akali special ddala kwogera ku plani nze muli kwogenda okola waliwo omwe twakola video mugye nateekako power of love twayogera ti si musajja yeka oba mukyala yeka yalina okutonera munne naawe omusajja olina okuyiyizayo mukyala wo n'omutonera akalaba akatonotono akatono kazira muliiso ate akantu nga kaze nga kali surprise kaba kanjawulo nnyo kyolina okumanya mukwano obeera ng'okimanyi ti ekintu ky'otonera omwagalwawo nga tasoose kikusaba n'oyiya kimusanyusa nnyo okusinga ekyo kyakusabye so tubeere abantu abayiiya buli omu tetuli ku side emu buli omu olina okuba ng'oli muyiiya mu ngeri emu oba endala olina okuba ng'oli okozesa obwongo bwo bulungi so omukwano gwo gusobola okubaawo kati ku luno kweno Valentine kikoppe wano ku YouTube yange Emile Masembe so yiiya planninga mwe abali mulongo distance love oba relationship kakano kolayo ka video kamusindikire kolayo ka message okasindike watakasuubirira banange ajasanyuka ajja kubeera so api ye ekintu kyonna kwegama asobola okubeera mufulo w'enjawulo okola olunaku so kyekyo leero tugenda kwogera ki mutuufu kwegamba olunaku lufule nga lwa njawulo abantu abali mu love true love gyeri ya omuntu nze w'oba onfaako kitegeeza nange nina okufaako mulina okuba nga mwetegeera true love gyeri naate nammwe abamenya bannammwe emitima nammwe gyoli omuwala oba tugenda mumwagala tusuubira nti ogenda mumwagala katugeze ng'ovudde mu kino emyaka 18 years 19 years 17 years kale katugambe opanne 20 but 22 okudda waggulu ensuubira oyo omuwala aba atuuse okuwasa okufumbirwa no omuwala tawasa sorry omuwala aba atuuse okufumbirwa so woba okwanya omuwala ngaali 22 above ng'oli owulira oyagala mukebera bukerezi mwe ba guys mwe abali eyo mwe basajja mwe abali eyo woba owuli omuwala oyo oyagala mu checking up checkings kumwoya ki please totawana kumenya mutima gwa munno muleke no Valentine tomalira na budde oli wadde mumu nga mukwano twawukana tomalira budde
kuba waliyo ate oyo gw'oyagala okumanyira okumalira obudde bwe, ate mukyala waliyo amubala nga future wife we, oba okiraba mukwano? So tomalira muno obudde, oyo tomalira muntu yenna budde. Abantu omuntu gw'owulira nga tugenda bbeera naye tutawaana kumalira budde. So beera ng'olina obwongo planning nti w'oba tonnazaala naye weekubemu ekifaananyi ng'ozadde omwana omuwala oba ozadde omwana omulenzi, omulenzi oyo n'omumalira obudde akutaddemu buli kimu, afiiriddwa n'ekyasi y'omuwala ajja okumwagala ebya serious oba eby'omusajja agenda omwagala ebya serious n'omuzanyira ku bwongo. So mikwano, mwebeereremu. Omuntu oba tomwagala bya ddala nga mubudde mubiri ebyomu ebyokuzanyazanyira, tomumalira budde. Tomumalira budde, muleke afune omuntu oyo amwagala. So Valentine, omuntu gw'olaba nga akumalira obudde tozunga naye mute. Bano ba simanyi bakomaakomawo abo ba ex, ba ex mulekere obulamu bwe nga ye omuntu omutwala oyo nakirijja oyo nabigundi oyo na gundi gundi, ah mulekere mweyo, tomulowooza nako nti oba omufuula ex, twale ng'omuntu byaggwa byaggwa. Totawaana kumusembeza kuba waba yakusuulawo luli. Kati aleese kapyaki? Kiki osuubira kyaleese? Tewalikyanyo, siro ajja kumenya omutima. Oba teyasobola kukwagalamu eri embeera eyo, ate banemutumanyi ddi? Obuli omuwala nti yagenze Oman, obuli omuwala yagenze wa? Kati nno oba luli mwali temukolagana, ng'osooka ozunga nanti olowooza agenda kubeera eri akusindikira essente. Mikwano, temutumalira budde, ffe tuli bakoowu. Tuli bakoowu nnyo. Ya, ng'omuyembe wasuula n'oguleka ne guvuuna, guleke gye gwavundira. Gulekeyo. So Valentine Bemkwan, tunuulira omuntu akwagala. Ate tekitegeeza nti omuntu waba takuweereza kirabo, tekitegeeza nti takwagala. Abamu Valentine tebazitwala nga kikulu, tebazikuza. Valentine abantu abasinga bazikuluza nnyo nga bali yena, abantu abatandise okutambula bazikuza nnyo, naye wadde waffe batono nnyo abazikuza, batono nnyo. Oyinza n'okutuuka nga nalujjukira lwaggulo nga leero Valentine. So buli lunaku oba oli mu mukwano ng'oyagala omukazi oba omusajja, buli lunaku lufuule nti lwa Valentine, lunaku lufuule nti lwa lunaku lw'abaagalana. Buli lunaku lufuule nti lwa njawulo eri mukazi wo, lunaku lufuule nti lwa njawulo eri bbaawo oba boyfriend wo. So buli lunaku lubeere lwa njawulo, lunaku lubeere lwa ssanyu. Emwe omukwano ogukuume nga muto, okuva mutwale kuva emu atandika nga muli basanyufu, mugutwale ppaka mbeere basanyufu ppaka bukadde. Omukwano gubeere nga lunaku muguzimba buzimbi. Ate mwe abawala abali eyaba bano bansosola njala buli kaseera ba toyagala kukola, mukwano kano kakayiseewo. Omusajja b'ennaku zino bagala bakazi bakozi. Nammwe abasajja abali eyo mwe badda this boy bamadda ba mummy's boy, mukwano temutumali yabudde njira mukyabeera eyo, bamusule ku zi boys quarters z'abakitammwe, babagulie buli kimu emmere olya yabwere, gwe tozunga gyende nze. Nange nze ndi mukolo naye ekirungi nze nnina, so I have someone. Sinoonya naye waliwo abalimu eyo embeera nga sobola okupiikinga mu kyoyagala ekikusanyusiza n'ekitwala, naye ng'ekikulu kya byonna kwebereramu. Bagundi mulekere awo tuzanyira ku bwongo, bagundi mulekere awo tuzanyira ku baana b'abandi. Oba oli muwala lekera kuzanyira ku mwana w'abandi, oba olya tomwagala tekikutwalira dde obudde. Oba otidde omwatulira olina essimu, mugambo musindikire message omugambo omanyi please I'm sorry. Tetujja tetwesobole, tetukwatagana kite. Oba owulira leka bino abawala mwina guno omuzinzi oyo mukulako bukozi ssente, ye waanaakukuula busobola okukeera ku makya nga akukudde. Onaatugamba yakudde
ng'omukudde sente naye yajja ku sikuula ekinene ajja tambula nga akulabye. So totwana n'ebyo bya nkulako mukole genda n'omuntu gw'oyagala mikwano. Tebadde nnyo byamaanyi. Last time waliwo abambuza ebibuuzo byammwe. Mwambuza ku crochet girwayo okusinziira ebbanga ly'obeera oyagadde n'omusibi ani akusibye. Ya kikulu abambuza I have someone, yes, yeah, no, muntu jali, so it's not much to sing and ballet. So, bagala nyo mikwam, subscribe, liking, commenting, bagala is a Valentine and no ji, abagala na true love jelly, chovela mochina mwongo, na echiva kungeriji mwe kutemu, umutu wa mkumanga, mwe ya gala paka paka, okuva umotani so kwekwana, leke ngerija kwanye mja kutani se munga atija, mutije paka kukade. Yeah, so, true love jelly. Teguanga yo, jelly haba na jivali haba ganyo, mbale tila kaba, mbale tila kwela nse mbale tila kukubantu, alwa wa edin, ya kulaga true love jelly, wali ya ugabi gabi, na ya kulaga true love jelly, ya, true love jelly, ya mbale tila nabala nabala, na wali ya galo kunchia yako, osolo kunkone lako kunamba yange, 050-70-93-225, bidam, not, tan not, msav not, mwenda sato, bili bili, tan, ya. Bali ya Uganda teka kokod, area +971, bali mwe, that is it. Nagala nyo mikwano, bye bye.